manju. Tekalina makuru. No ask and convince a man. Teri yo kalina kasobola convincing amasajja kwaga. It is always the brain and what you can put on the table. Teri! Eranze nkoze kubantu counseling. Awo bubina bakaba. Abakazi bajja ne motoka zaabwe ne baparking ku office bakaba. Nothing can convince a man. It is only your behaviors. It is only the way you put yourself down. Noleko musajja nafuga. So bino bikatemba bye muberamu. Musimanyo musajja ngenda kola sente tukoze sente leto leo musajja gosa kufuga. We've made money. Neto ina musajja gofukamiza. Nugamba katiziga search. Binari kugamba nze mbirabi yako na amasu. Ngo ina kukirira nore kakanya. Nugamba nai kanzi kakane. Kanzi kakane. Kwanga nze ngo muntu nze. Sisagala kubera bw'omu. Sagari la kodala kuli langa ndi bw'omu. Obw'omu bukusobola okulwaza ne sirimu. Toli kwa muntu akugamba nti de waka. Toli kwa muntu akugamba nti chigwe wefulumya gwe weyingiza gwe wefulumya. Era nze nebaza bwebaza. Okubanga natuka nefuna omuntu asonga bagwe kugambye ka toli najo olaga bade ngenda kembala togenda period nenda nagambye ngenda ne baba kugambye you're not going ah tunakuja kusimu banange tewali kintu kibinga muntu yechetwala wano ani chef ashafida shafida shifuda hozambe shifeda.